lifestyle weba ni nyoko wango tukobelida nze wa swema lunga mteje kusinzi ya mwela kate ke mtu wano kubanga mtu kubea tuwa tumide kumena ya tumena msako mwela likubela yo na ugote kwe mtu wa alright bana Uganda unakuwe kukulu nomination za wede minakuzo mwezi satu mwazi tege debulu njinyo zara nika kuna kwa mimandi nga bana Uganda wali mkumi na omu bali no kubanga bewa andisa iranga olukalala olutuufu olaba na Uganda be bayita presidential material abavuganya kuwa president lwamaze okubanga lufulumizibwa iranga okuwandisibwa kuno kwalenga kunako lwemmande oluvannyuma lw'okubeera okubunkenke obw'enjawulo mu bitundu byawali ekyambogo grounds iranga abasunsulwa abamu baakwalifayi bakulu abalala balimu but finally beba na basundu kwa wafuruma. Ngele ya soka, yali omukulu, Yoweri Kaguta, tiba habuluwa Museveni, kwa mtabanu wa Kaguta. President wa Gwanga, aliko karendili, ya katufidile pisanje, kama nyingati. Na ye, omukulu yo, after 34 years, achia agaro kudamatu kule mbele. Aga mamore vitata makubu. So, kubachina na mkaga atulimu, up to date. Agamwale mtana wako gaviaga lukuteza ne chidi Uganda Kampala na ye haba NRM bamulese nga flag bearer wako iranga ya soko kusunsulwa ilabo tunakulifai nga nabanga agenda kukubanya kwa president bili abili mugumu bia abili mukaga iranga kapaga kabuwe wali mnyonyo wako mkachukida oyo na itamu na kuwa tuina omkuru Norbert Mao ono nga yonza ya CBA kusunsulwa era ngo ya gide kadi ya banafe ya DP agenda kuwa kukwanya president ili oweka kuta Museveni ndoza ni mkono kukwete mao wa yafuganya na afu na wuyafuna uluwe na kati yako miyoku wa kadi ya banafe ya DP era nga ni ya sosu dokulo era nga agenda kuwa competinga tuina kwa Patrick Oboy Amoriate ono yeno kutuka ku ground ya tukile na mbigere kumanya nomination sinya ya tukile na mbigero na kulegulo kwenye wa polisi wa mwuzi ingako mga wasu ilo kuwanga wajina kukule fujo oni ya kwa deba na faba FDC FDC wa demie kwa hati wa flaga omkulu kano kiza besi jeritari doktor na kukuna saa zeo na gata genda kuta kukuganya ilabu hati wa flaga ni wajikuwa so mkula Amoriate poa this time around for the first time FDC nafu nyo ngabu uchulida okusinga bwe yali baddeko yebadde ng'eyogumya akalukano for the last 20 years yebadde ng'ekuba ekintu kati guno mulundi apa nafu nnyo nga bw'okiwulira atulina Mugisha Muntu guli goli Mugisha Muntu guli goli ono yagidde mu kibiina kya ANT Alliance for National Transition ono Mugisha Muntu munnamagye yaganyuka yaliko omukulembeze wa bannaffe aba FDC yes oluvannyuma n'abeegutula kwa nalege kino ekikye kye bayita ANT Alliance for National Transmission era nga yagenda okukwatya bannaffe abo flag so ye mukulu oyo Mugisha Muntu oyo naye yasunsuddwa era nga candidate mulamba tuyina General Henry Tumukunde Henry Tumukunde munnamagye ono naye abadde nnyo musaale mu kuwagira President Museveni mugulabi kati atuukirize bigendera yino kwera president n'ebiri kumi na mukaaga Tumukunde yali w'amaanyi nnyo mu kunoonyeza president akalulu yomugu wapangisa n'ennyonyeza yabako president Kaguta naye kati tamulimu yazenga independent yagiyita Renewed Uganda gye tulimu ate Fred Mwesigye ondi tumumanyi nnyo naye nga ajjidde kubwa independent aze kuvuganya kintu kino akikube tulinawo Bire Mayambala naye yasunsuddwa akompitinga then tuina wa Joseph Kabuleta ono yali munnamawulire yaganyuka ate still musajja wa gundi nnyo wambonye prophet tetumanyi wambonye asobola omusabira essaala nawangula oba president biri abiri mugumu katumulinde bebamu kuvuganya then tuinawo omukulu oli John Katumba Katumba ono omuvubuka oyo omuto yamenya record mu Uganda president asinze ye munnayuganda asinze okubeera omuto n'avuganya kuba president w'eggwanga lino miaka abili mwena miaka abili mwena sebo ye youngest contestant mu byafa by'eggwanga lino kululi yajira mbuka jala jira
yalema okutuuka yayabika empiira n'ateekako emisinde mbu adduke asange nominations ne bamusooka bamu disqualify nga mukaawo ne bamugoba ne bamugamba sooka ndi asasule sente mu banka kuba yazirina mu kasha eggulo byasasudde era bw'atyo n'asobola okubanga akompitinga era yayiseewo kati ye youngest candidate aliwo. Then tuyina omukyala Nancy Kalembe Nancy Linda Kalembe omukyala oyo omukyala yekka kuluno alimu yakiikiridde abakyala omukyala oyo she's a beautiful woman ajira okuba independent 2016 twalina Maureen Kyalya then twalina Betty Kamya 2011 then 2016 emabega twalina omukyala Miria Kalobote Miria Kalobote yali mukyala wa omugenzi Obote then ate 2011 bwe twafuna omukyala Betty Olive Namisa Mukamya mu Federal Alliance currently ye minister wa Kampala ndowooza then oyo waali era kati yegera ddaku endalo Maureen Kyalya tagenda komawo yeyali 2016 tasobodde kudda then tufuna mukyala Nancy Kalembe presidential material kati aliwo avuganya kuwa president so beebo abantu bembala listi kuliko omu babiri basatu bana bataano mukaaga musanvu munaana mwenda kumi n'omu ya kalonti ndoza beebo abagenyi okuba nga batuvuganyiza n'okukompitinga to make sure ekintu bakikwasaganya kale mwebale kutugumira nze wasomanya.